ngero okulongoosa ebyenjigiriza n'okutumbula olulimi Oluganda obwakabaka nga buyita mu kibiina ky'olulimi Oluganda buteeseteese omwoleso gw'ebyensoma by'abaana era guno ssaabawolereza wa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika yagutongozza olwaleero ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo era obwakabaka busa omukago ne Stanbic Bank okutuukiriza enteekateeka eno. Oweekitiibwa Bwanika yebaziza Stanbic Bank olw'okwegatta ku bwakabaka mu ddimu lye buliko okutumbula olulimi Oluganda n'ebyenjigiriza ng'emu ku mpagi enkulu eziyimirizaawo Buganda n'eggwanga okutwaliza awamu. Olulimi Oluganda lukulu nnyo mu bwakabaka era mu ssemasonga asooka ey'okunyweza Nnamulondo okunyweza olulimi Oluganda kikulu nnyo kuba obuzaaliranwa waffe kutambula n'olulimi lwaffe Oluganda. Stanbic bwe muba muvuddeyo okulaga nti musobola okutambula naffe okutuwa ffe numbers tuzirina enkola y'obwakabaka bwa Buganda mu nsangi zino si kusabiriza wabula twagala kukolagana. Oweekitiibwa Bwanika era akunze amasomero abayizi n'abazadde okwettanira omwoleso guno kuba gwakubongerako kinene. Era nkubiriza nnyo amasomero agatannewandiisa gegatte ku nkola eno kubanga Stanbic Bank egiwagidde. Amyuka ssenkulu wa Stanbic Bank Emma Mugisha annyonnyodde nti beenyigidde mu nteekateeka eno okuyambako okutumbula ebyenjigiriza ebyataataaganyizibwa mu biseera bya COVID-19 awamu n'okusomesa abantu ku bukulu bw'okutereka ensimbi era bawaddeyo obuvujjirizi bwa bukadde abiri. Kyokati nga bank twagala okuyigiriza abaana okuva ku buto nga bamanyi engeri gye bakwatamu ssente, engeri gye balabiramu ssente, engeri gye bakuzaamu ssente. So eyo ye part gye twagala okubeeramu n'ensi baana bokka n'abazadde n'amasomero kennyini engeri gye balabiramu ssente zaabwe ze bafuna ne baba nga basobola okulaakulanya amasomero gaabwe. Ssentebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Fred Kisiriko Lukabwe ategeezezza nti enteekateeka eno egendereddwamu okugatta n'okutabaganya abazadde abayizi n'abasomesa okwongera okutegeera obukulu bw'ebyenjigiriza. Kubanga omwana tasobola kusoma bulungi nga talina muzadde ate nga tasobola kusoma bulungi nga talina musomesa, omusomesa tasobola kusomesa bulungi mwana nga tamanyi muzadde wa mwana, so nga n'omuzadde tabeera mumativu nga tamanyi musomesa. Katubateeke mu nsisinkano eyawamu nga tebali ku ssomero bali mu kifo ekibagatta bonna basobola okutegeeragana. Omwoleso guno gwakutambulira ku mulamwa ogugamba nti nange kansome nga gutandika okuva ng'ennaku z'omwezi 21 paka nga 22 gatonnya 2023 mu Butikkiro Tourism Center Mmengo. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, Ageesigika. Botuva imbuga munnabyamizannyo Beka Lwesabula yeteseteese bulungi okusosotolera oluwombo oluva.